moyo gunnumira omwana wange gwe sogeddeko naye gwe sisibudde omwana wange simanyi mukama bwana akumuza birowoozo simanyi mukama bwana akumuza ttabale simanyi mukama bwana akumuza najawaroletukuba obukulere kukyaka netunyumya nanyumisa gino nanyu mutabani wange tubadde n'omukwano muyitirivu nnyo siyinza kwogera ne nkumalayo era nga buli muntu gwakwana nina mukwano gwa mundeetera najja alaba ku maama najja wamu watatuula ku ntebe wakukalira wansi n'akwata bwati ku mabeere nannamusa ne balyoka bamukwata ebifaanani ne mukama nti gali gamba nti omusajja omukulu oyoka mabeere kanyoko tulina omukwano munene muluti tuyombaaamaana n'abaana bange tibakituyombangako n'ataku kano nayamba abaana kkumi nti gambadde nkigatiza basatu namuyita mubiteera ebyo ne mutiisatiisa ne muba nti nga tozze banno bajja kukugoba tojja kunziika naye oliswala n'okugoba notatiisa ennyoko nangamba maama nindako batonoijja omutabani ndangamba jjooni jjajja olunsiibula mu ddwaliro ne batusiibula bwe bati ng'anteeka omwana wo mu mmotoka n'abaana bange nga mbakuleetera tujja kumalaeyo ennaku bbiri munnange ekigenderera kye yambuulidde tekituukiridde Kumbule Franka muzukulu wa Nakirembeka nkola ne Impact Radio tamale miwundi kwa wadabele unakolo kutano nzize wano okungu baga okwegata ku bakungu baze kalagale wawe maka wazalibwa mirundi nga mu kisawe kya mawulire tugenda kumumisinga nyo kubanga abadde nabbi abadde mulaguzi ngaayogera ku mbeera yonna nga bweri abadde mumalirivu nnyo nga teyemutyamutya ng'ensonga ne bweba eri ku gavumenti ya Pulezidenti Museveni mukamawe ajogera nga bweri n'olwekyo ngaffe nganze munamawulire ngeramumisinga nze mbadde fani we nnyo nga mugoberera buli ku mukutu bonna tira n'abantu abamu eno mu Masaka newankubadde nga munabuddu tebasooka mukkiririzaamu olw'obugulu mu beera ayina n'emmengo amugaatayagala kabaka n'olwekyo tetujja mugobera bagaa weero newankubadde ebiwe ebiri naye ate ayina ensonga ezimu zaayogera ez'amakulu ate era nezikola ki nezibeera kale tugenda mmusubwa mu kisaawe kya mawulire kyabadde nga siniya journalist yawandiika empapula buli kimu abadde mukwano gwa bangi nnyonnyonnyo nekitujja omuyigirako bwe bumalirivu bwabadde ayina nga waba ayogera ekintu teyeekuubiira nga talaga sayidi waba ayogera oba kikwata ku mukama we Yoweri Kaguta Museveni kiba kyekyo wekiba nga kirungi akyogera ekibi akyogera ekyo tujja okusigala nga tumuyigirako nga ffe bannamawulire abasanga nga bakama.